njala kunange okutwala omukisa guno okwebaza olw'ensonga eyo. What we have done is to implement, but the idea was entirely yours. His Eminence yeegadde okusinkana ba district kazi be bonna nga balina ba regional assistants baabwe. Naye ng'ensinkana eno yanjawulako ku nsinkana eza bulijjo, nga nsinkano tulina okuva wano nga tulina bye tukkaanyizzaako ku ngeri gye tugenda okutambuzaamu emirimu okuva n'olwaleero. We expect to move out of this room today with a clear understanding of how we are going to conduct our work going forward, inshallah. I also want to thank Insan International University. Of course, they have mentioned that they have a duty for corporate responsibility and community service. Naye bwe batuuka ku Uganda Muslim Supreme Council bakolamu ak'enjawulo. Dr. Sendaji, Dr. Mulumba, my brother, thank you very much. We must sincerely appreciate everything you're doing to improve on the council. Twebaza Allah atusobosezza okubeera wano. Mu ngeri y'enjawulo twebaza Allah olwa mukadde waffe Dr. Boa. Okulabako wano kigambo kikulu nnyo. Mungu yeebale okussuusa n'okuwa amaanyi okubeera wano. Insan University has said it all. I just want to add on. We are here to say Uganda Muslim Supreme Council together mass. We are going forward. Kuva n'olwaleero tugenda kuba wano nga tukkaanyizza nti tugenda mu maaso. Ebintu bingi His Eminence gajja okukoonako. Agenda nakubakwasa ekitabo ekirimu enkola gye tusuubira nti kye tujja okutambulizaako emirimu going forward. Tugenda kusiiba wano, tugenda kukola ebintu bingi. Tujja kuwulira amaloboozi agava mu mmwe nga tuyita mu group discussions nga bwe ziri ku agenda. Buli department yonna egenda kubalambikira kyesuubira district ne region okukola. Era tugenda kubyogerako tubikkaanyeeko inshallah. Ebintu Insan University byekoonyeeko, the different topics that were covered in the training, constitutionalism, good governance, office management, ICT, etc., etc. Let's critically think about this. Gye bujja mu maaso, olukiiko nga luno terujja kutuula wano mu conference hall. His Eminence Mufti ajja kutuula mu ofiisi ye, mwena mukonektinge, ayogere nammwe. Eyo gye tulaga. That is where we are going, inshallah. So when the Secretary for Religious Affairs asks you to get ready for an ICT compliant Uganda Muslim Supreme Council, that is part of where we are going. Kituyambe okukendeeza obudde n'okukendeeza resources n'ebirala bingi okwanguya emirimu. My communication is entirely on the fact that we are going to explain to you what we expect from everyone. Buli district, buli department yaffe wano, religious affairs, zaka, hijj and umrah, social services, awqaf, all of them. Bagenda kubabuulira kye basuubira, mukyogereko tukikkaanyeeko olwaleero. Tuve wano nga tutegedde nti district ekola bweti, region ekola bweti, inshallah. Era ebigambo byenzi bijja kuba bingi kuba byonna tugenda kubiteesaako ffenna nga tuli wamu. Njagala kuva waggulu nga mbeebaza. Mwebale kuwagira Uganda Muslim Supreme Council era mwebale kujja. District
Chikavi, abatu kilizo vuna izi wawa mwe, jeturi inga kanso, mwe vali nyo mwe vali dedana. Na abatanaba Allah wa sabotse, mutu kilize mangu, going forward inshallah.